Ochalaba Emikolo n'embaga ku Bukedde TV 1. Matenkulize ngakunonga muzobatenga wa buli kintu kunsi kibaka ekiseera kyakyo wekitona buli mbwa n'olunaku lwayo Victor,
njagala mwana mutuze mwana wabandi mutuze wansi laga keya laga lafu awo aha engalo uzakute kungalao atia njagala kusama best one Victor Tereze koti yete dede burungi etayo jitereze lietia aha esawe lietia ibala zawa nubazeri tuzo mugaga mutuze Victor mumongela kumugalo burungi Celebrate the great. The whole world's in a